Tabonya. Tetugenda kuvawo wato. Tetugenda kuvawo wato. Wabaluse w'obutakkaanya wakati w'abaana b'omugenzi Amani Joseph Kiwanuka. Ng'ekitabudde abantu bano bwe butakkaanya obuli ku ttaka omugenzi lye balekera. Wali mbitundu by'ekatale ebusaawula mu disitulikiti y'e Wakisoo. Ettaka lino liwezaako yiika 20 nga lyali lya mugenzi Amani Joseph Kiwanuka. Kyokka ng'ono yagenda okufa ng'ettaka lino alirese emikono gya muzeeyi Augustine Makubuya. Abaana b'omugenzi gwe balumiriza okwagala okubatundako ettaka lino mu bukyamu. Tusindika ku mataka g'omukyalo. Lwaki tatuwali n'erya ffe? Lwaki tatuwali? Ffe eryo lyatusindika kwa siri yaffe. Ekyapa kiri mumanyaga Paulo olw'ekinagomba omutaka ng'awa abaana be babiri Kiwanuka Joseph Amani ne Makubuya Augustine era nga eka ezo ziri eka abiri nga buli omu atwalako eka 10-10 n'ekiramu era bwekyogera. Bano olwaliro batulambuza ettaka lino eririko enkaayana wakati mu kkulukusa amaziga. Tetugenda kuvaawo! Ye abaana be bali bulungi tetugenda kuvaawo! Victoria Nalulenga yakulembeddemu abaana bano ategezezza nga taata waabwe bwe yabalekera ettaka nga liwezaako yiika 20 kyokka ng'ono yagenda okufa yaleka ekiraamo ng'ategezezza ng'abaana bano bwe balina okufuna yiika 10 ku ttaka lino kyokka mu kiseera kino kitaaba ono Augustine ekintu akyaganyo kiteeka mu nkola. Makubuya Augustine bazaliwa ne taata wange Amani Joseph Kiwanuka baba wa yiika 20 jajjaffe Paulo olw'ekinagomba omutaka nga buli mwana alina okufuna yiika 10-10 Tato wange Joseph Amani Kiwanuka yafa na yachusa meleona na byusa na biza manyage oya Augustine Makubu yomubyoyo omubyoyo ekitalecho atutonye banyezanga tene atunyabonyeza mukogera ko ne muzeeyi Augustine abana bano gwe balumiriza ebimogero akabyeganye era nategeza nge takali na bwirire lirie kubanga lirina ko ne chapa nzi wanibali mpanze ka era muzeeyi be yali akola ne transfer okuva mu manyage yateka konze nze kasinga twali babiri era yandi badateka ko Makubu ya nechiwanuka yange yali mpanze ka era ne liita ne mpapula za Uganda Gazette nze nga sibeera mu ggwanga mu era bwe nakoma nasanga ebintu byonna nsayininga transfer yange ninzirayo gye nkola era bwe nagenda okudda nasanga ekyapa amaze okifuna era mbeera n'ekyapa kyange era ndani. Wano we basinzidde ne basaba akakiiko akanoonyereza ku mivuyo gy'ettaka akakulembera omulamuzi Catherine Bamugemeire saako n'abakulembeze mu kitundu kino okuyingira mu nsonga z'ettaka lyabwe basobole okulaba nga nabo bafuna okuyambibwa. Akikiyimba taata tukwegayiridde jangu otuyambe uliba mulanga gwaffe taata jangu otuyambe mukwano mama Janet Museveni jangu otuyambe mukyala Bamugemeire tukulabye ng'oyamba jangu oyambe ffe bamulekwa abatalinkayamba. Bairi Dwalira.